Mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Amanyanze segawa morishiti. Abagaliza, abye mwunja galiza. Amunange, nina gentu usena go, ilage nandi ya gade. Namu mugamanye, mumanye butia ensi bwetambula n'engeri abantu gye bagenze maso n'okubanga bononamu amaka gaabwe. Kati gwe nawe n'omukyala ali eyo ng'okyayina omwami wo omujjulira emmere omwoleza ku lugoye n'omuyonja mu buli kimu amwattu weesuneko kubanga Katonda akyakutaddeko ekisa kye ne waliwo abantu abayita mu bulamu obw'okusoomooza kati ng'omukyala Danla Dralu nonno ali mu myaka egy'obukulu 57 omukyala yenayina kasito yingira emyaka 5 manya kati awuwooli bw'oba olina okunywerera bw'ogenda maaso n'okugamba nti njagala kunoba ng'oli mu myaka 2 ng'oli mu myaka 3 ekyo tekyewuunyisa naye ate bw'oyingira emyaka 5 n'okisiinyako nti oyagala kunoba okuva mu makaago ate ekyo kikola amawulire abantu bajja kwebuuza kikyalabye mu bbaawe kyataalaba mu myaka egy'emabega. Kati Danla Dralu myaka 57 yagenda maaso n'okubanga afumbirwa omwami we Muhammad Lombe onono atemera mu gy'obukulu 75. Lombe yali musirikale mu magye aga Apollo Middleton Obote. Bwatyo yasanga ekijujulu kino kidralu n'agamba why mwala afaananye bulungi ono yamujja mu maka gye yali azadde omwana bwatyo n'amusigulayo okakkananga mukuluguzizza n'amutwala mu bitundu byeyo ekayunga ku kyalo Lusenke bwe batyo obatandika amaka era nga bwe twogerera amwattu obufumbo bwakabumalamu emyaka 3-5 kiregeze amufuna ali myaka 2-2 kati baneno ekyongedde okubatanula n'okuva mu mbeera akwe kuba nti omwami Muhammad Lombe ono yasazeewo n'agamba kanfune omukyalo omulala n'amufuna sinti amupangisirize ewalala oba amuzimbidde ewalala wabula n'amuleeta mu maka mwabadde ne mukyala we Danla Dralu. Kati bino beze bitya Danla mukyala mulugwala munenga omanyi yasazeewo n'agamba kangendeke waffe inaddayo ke waabwe mukuddayo ke waabwe agenda okukoma we kyamwaniriza ye mukyala omugole nga bamulese mu maka nga bamulese mu nyumba mwamaze emyaka 3-5 nga ali n'omwami we kale bwe batyo abavuddewo bubi nnyo okakkana nga agenze kwerusi esobola okubanga ebatawuluza omukyala munnange bwe batyo yagenze maaso n'okubanga yanje ensonga n'agamba nti okumanya omwami ono si mwangu yamusanga mu nnyumba ng'ayinamu omukyala omulala n'amugamba kati lwaki omukazi ono omulese mu maka gange kuno yagattako n'amugamba nnyabo nze ndi musajja musiraamu wawulira erinnya Muhammad kiregeeza ndi musajja muisiraamu edini yaffe singa obeera n'obusobozi okkirizibwa okubeera n'abakazi abawerera ddala 4 era kuno n'agattako mugamba teweeyibaala nti olowooza nkwongeddeko omu yekka nkyayina okwongerako n'abalala 2 ziwere akinya wano omukyala n'agamba nze ebyo byonna byonna tombuulira kye neetaaga kiri kintu kimu kwata mukazi wo ofune gy'omutwala omukyala agamba nti omusajja ono bafuna obutakkaanya obuli siriyasi mu 2015 era bunene obutakkaanya bwaleetebwa omwami ndowooza ng'akooye omukyala olw'ensonga esanategeerekeka era ne baawula ebitanda ono n'abanga asula ku kitanda kikye nono n'abanga asula ku kitanda kikye kitegeeza bakayita emyaka 7 bana 2 bwe kibanga ekikolo eky'omukwano kibadde nga kibeerawo era ndowoozanga bakikola buli omu yeesiriikiridde mukyala n'agwa wansi n'atunula eri n'omwami n'ajja n'atunula eri buli omu amaliriza omulimu gwe ono ng'agwa kyabugazi nga yeebaka n'omukyala ng'agamba owaayi ndaba kyabadde ayagala nange kanfune ku tulo
apako omwami ndoza byarabyenga waliwe nyimba zibata kya muyimbira nasara wafuna omugole ekijujuru ekito kijje kisoke kiteekemu awo asprano kiteekemu oluto nga ye mattu wasimbula bezi kati omukyala awunagamba ebyo biyimba yimba temujja biyimbira mu maka gange temujja biyimbira mu nyumba muneno omusajja kwe kusala w'omukyala amujjewo n'amuteeka awo ku luse lw'enju oba ku nyumba mutabani we omukulu gye yali yazimbawo era n'amujja mugana amaka gadralu n'amutwala mu nyumba mutabani we gye yateekawo kati dralu agamba newakubadde omukyala bamuteekamu aga amaka era abadde asinziira eyo n'amukoonayo obuyimba abadde asinziira eyo n'amusogga obugambo n'agamba nze ne mukyala mukulu ebisijja bigumiikiriza jja wano mukyala wo era n'agattako n'agamba nti omukazi ono okuva we yajja ewaka yasanga nga omukyala ono yasiga ebirime bye oba yasiga emmere ye mwattu teyamulinda n'agikungula ye kennyini kennyini amaanyi g'ono mwe yatandikira okweyagala kati dralu agamba nti njagala omusajja oyo anzigyeko akamanyiiro andeke nziremu nime emmere yange nga we nali nnima agamba nti yannemesa okudda mu kibanja tanzikiriza kudda mu kibanja ne we mbaako n'emmere gye nnimye era bagira ne mukyala we agamba nze ebyo byonna mbikooye ewanyo weewaawo akwate omukazi amutwale bw'aba ayagala agende naye zinange sikyamwetaaga musajja takyajja wange takyampa ku ssanyu kati abanga saaki andeke nnimire abaana bange kati waneeno akola ku nsonga z'amaka mu disitulikiti ey'ekayunga amanyikiddwa nga Collins Kafeero yageze maso n'okubanga ayingira mu nsonga zino era n'agezaako okutabaganya bano ababiri n'alagira omwami Muhammad Lombe n'amugamba njagala nneme kuddamu kuwulira nti omukazi oyo ali mugana amaka n'amugamba nti oli waddembe okuwasa abakazi n'obeeraana mu munaana oba bameka kasita omekinga shuwa nti buli omu tabeera na munne bazimbire bapangisize bafunire amaka ebyo sikyabyetaaga munnange Alombe amukudde ne balibali n'ayogera obutonotono n'agamba ni musajja ndi waddembe okukola kyenjagala omukazi tayinza kunfuga ndi waddembe n'okuba ne aki z'enjagala naye mwattu newankubadde yagenze maso n'okubanga ebyo byonna byonna abyogera ekiragiro yabadde akiwulidde era waneeno adralu yasigadde nga yalina obuwanguzi nga kiraga nti munnange alina okusigala mu maka ge yeeyagale ng'omukazi omufumbo ate n'ekirala yamuzaalira abaana kale embeera bw'etyo etuukawo nnyo n'ekisinga okunsobera ku bino ebintu omukazi omugole ge babeera baleese atajja n'amaanyi mangi nnyo ng'alaga ayagala siguukulula mulala kati omuntu gwe baakawasa n'omwaka tegunnawera gweyagala kusiguukulula amazeemu emyaka 35 gw'oba n'amaanyi ga kika kyago ng'oba ogyewulira ng'oba ogyeyita kakkana maama ne gw'osanzeemu mwattu yalina ebbeere nga ttutu tomulaba okuba sokisinga omulangira manya naye yatambulako ng'akabina kasagala busagazi nga kasagala busagazi so muba mulina okubeera abeegendereza saawa yonna omusajja naawe ajja kugattako mufuuke basatu mufuuke basatu ono abadde naye emyaka 35 nga bwekuba kwenda ndowooza ng'ayendera bbali naye kati gwe ku myaka egyo oyinza okwekanga n'emyaka ebiri tegiweze nga bakugasseeko so obulamu tubukwata empola embeera tulina gikwata mpola yee buli muntu abaayo n'omusajja gwe baamutondera baba banga bakutondera musajja oyo gw'osanzeewo manya naye lwali lubirizirwe kati ensonga muzikwate mpola mpola onaalya n'onaalya yemmere ewooma
Nzasega wa mure shidi. Mbaga la nyomwe nawa gubere lo mkutu kuneno.